Ompira wakati wa Uganda Cranes ne South Africa the Bafana Bafana. Muzokusunsula mabanetaba Muzafrika Cup of Nations. Omwaka 2025 gwakuzanyiwa ina kusoma mwezi 15 mwezi oguja kusawa 10 ezolweggulo. Bino bikakasiddwa omukungu wa FUFA Rogers Byamukama. Nti kyasaliddwawo ekibiina ekitwala omupiira kusema zinga Africa kya Confederation of African Football. Nga bagamba nti emipiira ebiri gisembayo mu kibinja gina okuzanyibwa obudde bwe bumu okwewala syndicate. Sawa zine 10 zituweredwa kafu olw'okulaba nti emipiira jombi eja group yaffe gisambibwa ku sawa yemu okwewala okutataganya oba match fixing oba okulaba nti waliwo ebitagenze bulungi n'olwekyo tujja kugondera amateeka ga kafu tugusambe olw'okutaano nga 15 sawa 10 egeti zijja kugulwawo sawa 4 ebisale tuuliriza abawagizi baffe b'omupiira era tugenda kutunda tiketi zenu bwe tuti ku momopo abanji jemmanyiride ejja kubawo tiketi ya alebat eyonge tundi ba mitwali ebiri jokka na tiketi ezo ntono nyo dala ntono nyo dala mu namba ate zijja kutundibwa ennaku ezisooka then kusema momawo kujja kubako na tiketi endala ye mitwali ebiri kitundu tiketi ordinary awalala ejja kuba ya mitwali esatu. Omupira guno FUFA egwongezaamu ne ku nsimbi nga gwakubeera ku mitwalo esatu. Bino bigenze okubaawo nga n'ensengeka ya ttiimu ezisinga okucanga kapira mu nsi yonna zifulumye nga Uganda ekwata kya 87 mu nsi yonna.